atambula agaziwa bwati empala zisibira mu mavivi yenyimbwa ati buli kyala bakimunyiza ayagala kukuba mulanga Vairota sigwa sose please be humble totunulira abantu bwato it doesn't make sense ebyo nogaye emimo okubulo jikuulako ate kati byonna byobadde okola bibadde bikola sense nga tumanyi weewuliramu naye wobanga bobeera nabo bafaanana bwe batyo please be humble yourself before the crowd. The issue is what is the way forward. Vairota sala kendeza kukweyerusa. Vairota kendeza kudai oli mwana mulenzi oli mwana muto toyina kikwe kubya dai Vairota bebe kusiga mu mutwe birabika Vairota bamukwenyi nyimbo abantu at least you are going to be a father waliwo ebintu ebimu ebibi ebijja mu birungi engeri Vairota jerusa neje yekomba twabadde twafunamu okutya nti bano Donald Trump be yagobye but at least now tumanyi ndo musajja asaza kakati asaza naye nga asaza wafunyo shebagamba beauty lies in the hands of the beholder abantu abasingo basanga n'omuntu noga ye ono bulijjo gotuwanira omuntu ajjayo omuntu buli aliwo ne yesika Kemisera oli mulungi nnyo yali tosobola kuba mulungi kutuuka kunva nnungi Sheila nva nnungi yakwatako Kampala ng'agikola bwati sebo Kemisera yali asinga nva nnungi nkubu ebibaawo tebyenkanankana ensi ekyukana atalukutambirire akusibira yamenvu Kemisera wamusibira yamenvu atamanyi mpewo ya magombe yamma omufu olubugo nva nnungi yali yayitirira yali mweru ebyaddala nga si bino bebanyika mu mevu ne muzigo yayina amabina nga gali gati yali mu mbejja ng'ekyo Katonda yakimuwa buwi nakati mu mbejja God given ne tuba nono bamuyitani Nasolo Febe Nasolo oweriiso okitegeera yayina eriiso nga yitanga elijja bweriti benkugamba nti baali b'amaanyi ng'ensi batya beba abantu bebatwalanga Winnie Munyenga babo oli alina compound yayi kakati nkubulireko olabina ebintu ne wobojja kyengamba ne Gloria Buji stop parading your body waliwo time check for reality kanaye Winnie Munyenga mwabakazi babadde Kampala wano nga bagirinako oludda oba onitanga leya abakazi babadde wano nga abasajja babeewayirizaako nti namwagala oli ne yeesalako ekigambo n'akikakasa ensinzo yonna mutunulamu tokituufu naye nga ffena ate ng'egyo emyaka tewaaliwo firuta tewaaliwo n'ebizigo byali tebinnajja nnyo nga kati kyoyogera kisobola ekituufu kakati Kemisera bano abennyika abawala babeera mu bisengo omwo ne batula mu bibafitabu ng'atudde mu kiro y'omuzigo n'amata n'amenvu bye babeeramu guys beauty is a component of so many things mbegayiridde bamaama singa Kemisera yalowooza ku bintu bino singa ali South Africa bamukubye essasi mu mikono now oze n'ekirimba ekinene weewaayiriza okukuba essasi naye yaleza omukono osobola okuba nga Kemisera tugambe kati yabase essasi yabadde adduka ne limukwata mumanye essasi Kemisera yatugambye lyamukubya abadde bamu ne Paloso yatugambye nti bangoba natane audio bangoba banzita Chameleone overreacted byali bituufu bya Chameleone abayimbi mulekera okwetekako embeera embi temwewaayiriza gamba ndi mwavu bakuyambe Sorange Women Syrup eddagala erikakkanya obulumi mu nsonga z'abakyala oba ziyite cramps lisange mu pharmacies, drug shops oba supermarkets. Lino lyakakasibwa National Drug Authority.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته nze Haji Yasin kiza omusomi w'eddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabya obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda e Bulaaya okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa Lugalambo ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp ku namba zange ezo z'olaba ku sikulini yo. Focus 360 the final channel kwoli olunaku olwaleero tuli ne Council Sumaya tuze okulaba nga tunula ku nsonga ez'enjawulo ezitambula mu mawulire. Bingi bitambudde nduddewo n'okukyaza Council sooka obuze kuba kulaba. Wasemba wano bangamba Council ensonga azikuba naye amaanyi akozesa mangi obukambwe bungi commenting nziraba buuza kuba batulaba tugende maaso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusizaako nnyo nnyini ddala banyabo ne basebo yonna gye musinzidde okubanga mutuwe budde okubaako bye tubagamba bye tubalaga mu ggwanga Uganda. Eno ndaba yaffe ya bintu on a personal level tetubaako kye tusindika. Nsaasira nnyo nnyini ddala abo bafunye okusoomoozebwa mu nnaku zino ze tukubye emabega nga kati akatandika omwaka. Nsaasira famire ya Bontwe kati mugenzi yamaze okugalamizibwa ku bijja by'abajjajjaabwe Empala. Omu ku bantu abeegomba okubeera mu kifo ekyo Honorable Gilbert yankubira essimu n'antegeeza nti ngenze Empala kuziika ono abadde mulonzi wange. Nsanyukira wamu n'abo abatuuse ku birungi waliwo visa ze bakkiriza njozaayoza abali mu nsi ya America abatuuse kukula okubanga President Donald Trump yalayidde yakubye ebirayiro bye nze kyankoledde amawulire kyampadde essuubi. Yes and ndi muzukulu wa Gabunga Council Namutebi Sumaya. Okay tuba tusibwako Solange Women Syrup. Solange Women Syrup eno ndowooza Council jja gyetaaga abakyala abali mu nnaku zaabwe ezo za menstrual period nga bafuna cramps okulumibwa mu nseke. Abakyala bonna muwala mukyala osobola okuba ng'ogyettanira n'okendeeza ku bulumi obwo obujja jagyetanira nga bampise ne bampa omulimu sijja gyetanira nga mbakolera ebyo ndi straight forward. Omuntu yenna ayagala nverifying nti byayogerako bye bituufu ampe mulimu byekozesezeeko nzijja njogera bye nnakozeseza kirungi ndi mukazi bankubira essimu nti Council omanyi omwezi guno package ejja kuba bweti testify ekitali ekyo bayinza okuwanga balimba kakati gwe omusajja otestifying atya ku cramps nze zinnuma buli mwezi. Naye omukozi wa Kalango naye mukyala kitegeeza akamanyi kiggula luggi kitegeeza yagezesebwako okujjako ng'ogamba nze nja kugamba ag'omuwala ali eyo ng'olina obuzibu obwo gezesaako Solange Women Syrup ne Council tugenda gikutuusaako ojje wano tuddemu tukole show otugambe nti Zaneroke walanga katuufu oba munaye okitegeera. So gwe naye n'obuzibu bwonna mu nseke cramps zikuluma Solange Women Syrup gy'oba okozesa yakakasibwa National Drug Authority ate ng'esangibwa mu drug shops pharmacy ne clinics ez'enjawulo ne mu supermarket ojja kuba osobola okugiraba nga Kalango kalaba. So beera nga ogikozesa. Haji Yasin Kiza musomi wa ddua gwalina ebizibu ebyenjawulo naawe osobola okubeera nga omukoonako. Naye Haji Yasin lwaki tasoma eddua eggwanga ne liwona ekizibu kye lirina. Kubanga eggwanga tulinawo ekizibu tulina ekizibu kimu nga ffenna kitugatta. Haji Yasin waba yeekakasa eddua ye asumulule. Oli wa ddiini ki Sumaya? Nze ndi musiraamu al-Islami diina. Ludda wa gy'oli Kibuli oli Kampala? Ndi musiraamu. Buli kimu okiwakanya. Nze ndi musiraamu. Olaba buli we tuteekawo division wakati w'abantu. Those are the problems we have. We worship one God. Okuleka nga muŋŋamba nti ab'Ekibuli oba ab'e Supreme temutunula mimbali nga musaala. Okitegeera naye oba otunula mimbali nga wenna ogamba nti I testify to the oneness of Allah and that Prophet Muhammad is the messenger of Allah. That we should not be affiliated into group A, group B. The message should be into al-Islami lillah. Kyekyo kyokka. So ndi musiraamu ze swala wensanga Ekibuli nsala busaazi wensanga ku Supreme nsala busaazi ebyo byabwe nga bo ate ogenda okwegendereza ensonga ezibaawula si za ddiini
si za umma nsonga za byanfuna zaabwe. Yes. Kubanga fena twazina fena tukimeswala waliwo aswala subuhi nakola lakana fena tuli kulaka bbiri bwekibange ekyo kiri basic nnyo nti fena tukanya nti tunula mimbali tunula mukaba nze bisigadde those are minor issues. My road. What's my road? I do what? I wonder. My road, I wonder. What you have it my road? What was the level of my road? Ochali ku council. Nyiza n'obutatuukayo. Pose my road yabeera judge wali. Okay. Nyiza n'obutatuukayo kuleka Allah ya it is ordained on me. Yes. Okay. Tulina ensonga ezitambula mu mawulire muno. Mpola mpola. Njagadde nfune ku ndaba ye y'ebintu. Tulina Vairota. Vairota abaana bamuteddeko akayimba mbumuke nembulireeyo nayendereddereddere neŋŋamba naye abaana waaki mukola violence ku kaana akato. Tutandikira awo. Poliisi yavaayo n'egamba Vairota yamukwata ono soliciting over abortion. Soliciting si kwe kulamuza kwe kola ki mu lulimi olwamu olukanso oba procurement. Soliciting kiringa okusonda. We are soliciting funds, try to kunganya funds. That is my interpretation of the word soliciting. We solicit something. However, I think police, the right word that it was looking for is procuring. Procuring? Yes. Of an abortion? Yes. Okugula abortion? Yes. Yes. I think that was the word. We don't have soliciting of abortion. If it is there, I haven't come across it. For the time being, I've been around. Well, Vairota nzengena mu addressing ku bintu bibiri byokka on two basics. Vairota mwana muto. From what I gather, is a senior 4 graduate. Very talented. Very good looking, very young, namalala manji. Yakecha very good looking. You see, what entails good looking? There is a saying that beauty lies in the hands of the beholder. Okitegera. Lwakubanza alera nako nkatuka nenkajjawo. Ti beholder wabazolongera tulinda oyo. Nze Vairota adabikiranga abagenda okkaaba essaawa yonna. No, he's good looking because Vairota Malala oba aba yenyinyimba buli saayira. Malala he's still dealing with fame. Oh, okay. Vairota lwaki nkugamba nti alabika bulungi. Mwana muto ayimiridde ku fuuti ekitono nyinza okuba mu mukaga n'obutundutundu. He has a good height. Yes. Alabika bulungi ku baana abali mu myaka gye. And then too, muvubuka alwanye nti is God given, ayina talent, ayimba bulungi amazima matuufu. Kati kyatayina, tayina parentage. Tayina bantu bamugambako nti Abdulaziz ogenze nnyo. Okitegeera. So with that is going to make a lot of mistakes. The problem with Ugandans nti oba abantu abafirika ffe kyetutayina, we don't seem to learn from other people. We seem to want to learn from us. We seem to get our own experience. Because bino biraba Vairota byali mukola. Ali mu imitating abantu abadde ne stardom. Ebweru wa atambula agaziwa bwati empala zisibira mu mavivi. Yenyinyimbo ati buli kyala bakimunyiza ayagala kukuba mulanga. Vairota sigwa asose. Please be humble. Totunulira abantu bwato. It doesn't make sense. Ebyo nogaye emimwe okubula ogikuulako. Ate kati byonna byobadde okola bibadde bikola sense nga tumanyi weewuliramu. Naye w'obanga boobeera nabo bafaanana bwe batyo. Please be humble. Humble yourself before the crowd. Beera humble. Nze ndabyeko abavubuka nga olaba lwaki Eddie Kenzo goes to the heights. Eddie Kenzo ali humble. Okitegeera. Amalala gonna nze siwulirangako omuntu agamba nti Kenzo wano yakola amalala kati ayite mu ttaka. Emyaka gy'abaddewo ayina challenges endala. Okitegeera. Kakati Vairota okuleka ng'ogamba oyina oluyimba nga lutula mu lwa Kenzo his biggest. Teruliyo. Okitegeera. To be honest, teruliyo. You might be vocal better than Eddie Kenzo. Nze we baba bagambye nti Vairota ne Eddie Kenzo ani abajja. Nze Vairota ojja kiro emisana tuwulire ku Eddie Kenzo. Weeyise bulungi. Sinamuyiramu mize gyakulwana oba biki birala naye atunula bw'ati.
Kyekiri kyegambye nti essaawa yonna atolekanga agenda okukaaba. Tukuwunyirira mukama waffe. Kati ogambye is very good looking. N'eŋŋamba ekigambo kyatuusiza tosigwasinga totukakkanya nnyo ebyo embeera bwe muti nga mulinga abatusika bwe muti mulinga bano babomu. Genda maaso. Olinga nga honorable omu. Atunula bwati wano nga yarabbi Mungu. Obadde twanaabye. Now going back to kino ekintu ekitrending right now. Virus yasoose okufunisa omukyalo olubuto. The beauty about it nti ono omwana si mwana muto. Si mwana muto. Because had it been that, singa tuli ku case ndala. Twandibaddewo either ne rape or defilement. Under the laws of Uganda, anyone above 18 can consent to a sexual act. Okyegera kasita abanga ali mentally stable. Omuntu yenna awezezza emyaka 18 fena tukimanyi gye emyaka gy'obukulu wano mu ggwanga Uganda. Kasi omuntu aba n'emyaka 18 oba ali mu senior 3 oba ali mu senior 6 ekituufu consent age 18 era omwana w'emyaka 18 nga wa senior 4 alonda n'abo ow'emyaka 5. So muleme kuteeka ku hype nnene nnyo. N'omwana ono aweza emyaka 18 w'omutunuulira kanso. Singa tekyabadde tegiwera. Singa tulina offense eyaddala ey'amaanyi. We would not be beating around the bush. Now Violeta is being charged. Soliciting of abortion. Procurement of when you look at section 141 and 142 respectively of the penal code, it simply states out that procuring of an abortion. Procuring of an abortion chechi okusenda sendo omuntu. Oshegera. Carrying out an abortion in unsafe manner is the crime. Abortion is not accepted, but it can. There is a waiver. Medical report. Yes. Singa batizula nti namutebi ndi mu lubuto. Naye olubuto luno we nalusitula luyinza okunvirako nange okufa bajjamu omwana oyo. Okitegeera okusevinga obulamu bw'abantu abameka ababiri. Yes. Naye gwe wogamba abaana abamu mukola ebintu bino kati mugenda ku ssomero kankyogereko mwesonseka anga wansi zino anga kwe bateeka engoye. Yes, olaba kano ka hook. Omwana akakwata bati bakayingiza bati ne baloba n'abaana bwe bati. Nga bakola kyolo. Nga bajja mu lubuto. Amasomero ne osanga ekibaafu ky'omusayi bwe kiti nze ndi muwala. Ate nasoma. Kati njogera bye mmanyi. Bibeereyo mu dormitory z'abawala. Era osangayo senior. Nga ye mu kujjamu embuto ne nga azikwata bwati we chwi. Kati ebyo after tufuna obuzibu abaana bano bajjanga nabano olusekoseddwako katono bye batukanga abantu bakaaba nga teri abakubye nga jjukira kiyakola nga yamanyi lwaki tazaala nenga tasobola ku owninga abaana bajjiramu ddala embuto okutandikira mu senior 2 awali obuzibu awo ate kano ka senior 3. That is when parents need to sit down so much okubeera so vigilant ku mwana awo nti waba afunye olubuto we have to weigh omwana mugamba okufuna olubuto it's not the end. Abazadde aba Uganda obamanyi ebirala bye bakozesa abaana bafumba beero nairo n'atokota bwati ne bamunywa naye taleka lubuto munda babikozesa abaana bakwata ecupa eyo n'agyesonseka eno wansi lwaki akozesa force nyingi nnyo okulaba ng'akanga n'abaana eryete. Zibino byenjogerako mbimanyi. You can get a medical practitioner, you can make research. Bino ebintu byenjogerako report weziri zafuluma dda. Ndidda kayimba ka Jamala abakazi tubayita bazira. Kuba byonna byoyogera ndabya bya buzira bwereere. Kati mulaba mmwe mwesiwala nti bamukubye omukono we bati. That is normal. Abaana bakozesa muwogo. Anything amatoke, they insert so many things inside there in their vagina. Remember, vagina is designed in a different spectrum. It is designed differently. Oshegera eyina okubako ebintu byetayingiramu ogikuuminga ng'eri safe. Kakati buli webakakamu ebintu bwe bati they damage vagina eyina vagina walls ezo the valves ezo kati bo bazikoona bwe bati okezaako okujjamu olubuto. That is very very bad.
So abazadde omwana wo ngali between senior 3, senior 2, senior 4, senior 5, senior 6 babera fine nacho. Abamu bazireka embuto naganja kutula ebibuzo byange nziruke buddusi ku muzadde wange. Lwaki abana bakola ebintu bino batya bazadde baabwe. Mama ajja kunkuba ze kitange yangamba todda wano na mwana naye muzadde wo n'atatya kufuna mulambo. Nedda abakikugamba otye so that togenda mu kikolwa. Mbabuulireko waliwo ebintu nga we need to distinguish between respect and fear. Omwana abere nga ali ku respect nga naye nga takutya. So I have 2 schools ndi wa mukisa. Amasomero gano gampita every time to have a discussion with bana ne bampa emitwalo 10 buli lwengendayo ze bampa to have a discussion n'abaana nti guys woba ofunye olubuto tokola kino na kino because nabiyitamu. Okitegeera. So abasomesa bakivaako omusomesa asanga ebbaketi y'omusaayi awo abaana bagula wool. Okitegeera gwe be padding seyo wansi. It's that bad. Ono omwana mbabulye this would be a topic on its own. Tuyambye tutya abalala. She's only brave and principled in tajjamu. She's only brave nti bamutaddemu kamera Maria. But trust me family ye they are in fear. So that is the problem. Katika mbaweko zine statistics in Africa 44% women die of maternal deaths during unsafe abortions. 44% Africa awo tuyimiridde. In Uganda we are at a percentage of 26%. This is per year. In numbers it is alluded that 1,200 women die because of these unsafe abortions. So omusango Violeta okugambibwa gwabadde agezaako okugamba akaana kakole. Kakati Violeta alabika yabadde kubayaze mulayi but many people do it. Very many 1,200 women die and children. Awabatafudo ya ino omukisa bafune okukosebwa okwaddala byebino kye mulabanga abantu balanga eddagala buli TV buli radio ayina ebizimba kuna ayina ebizimba kuli. The question is ebizimba bino what are some of their causes ezitali nacho. Bw'okutta ekintu kyenkana bwe kiti n'okiyingiza bwoti what do you expect? Zaidea anyone abakazi bakwata obutaapu kati. That is how they have their pressure. Asita mabwati nakwata katapu negira but pressure ya maziga neri mukudamejinga munda. These are facts abali mu Dubai bagenda testifying. There is that stimulation jogenda okufuna that temporary pressure ogenda kunyumirwamu because your gluteus eri mukuzanya. Okitegeera but it's not the kind of pressure you want. Ogenda kutuka ngonyogoga amazi omuntu akwata nga olaba olupira lw'emmotoka bakuba emmotoka jet pump. Kakati naye ye pumpinga once. What do you expect? Okay. These are things we have to discuss because these are things byetumanyidde ddala bino byemanyi. So this is what the girl Kakati being brave is helping us. Okuyamba ye kenyini like yes, she no was kuyamba right abalala. The decision eyogamba. Wali ya masomero nga be metro ni be bajjamu abaana embuto. Bana abazadde basugumbiza n'ebizimbe ebinene. Wali ya masomero nga metro she's an expert of experts okujjamu abaana b'abantu embuto. In the name of saving the face of the school. Yes. Banawulira batya nti somero nti principal mwebiri mwe mufa ku bizimbe naye nze we bangamba they are asked wamanya 10 mbawaana. I give you 40 names. Even the head teacher akimanyiko it is being done. Because abaana bano bavaayo abamu ne boogera. Abamu agenda gamba sister wange omulala agambe gundi. Okitegeera. I am lucky I come from a family very extended. Okitegeera. And in my regime ndi omu ku bawala abavubuka. That my young siblings and nephews and cousins there babawuli anti it is fine ogambako namutebi. Okitegeera. Kakati wali essomero nga HM abakimanyi nga metron nga n'ekyamuleesa awo obukugu bwe ekyo. Nti wano tetuba na mwana ayina. Yes! Yes! Mwe mupapala n'ebizimbe nga temufudde ku couch ali n'essomero lya nnono ki. Ojjemu omwana ng'olubuto abeere n'eyo trauma buli muntu yenna yali ajjemu olubuto amanyi what it means. You can be traumatized. You never kukyerabira. You never ne wofuba otya. It's with you for the rest of your life.
Kati there are some parents who have no idea nti omwana yajjamu ne ku lubuto. Kati ebyo byonna kati Violetta, when you look at article 22(2) of the Constitution, specifically says it is wrong to kill unborn child. So chicham okutta omwana tannabakola ki kuzaalibwa, because there is a protection to the right of life. Omwana wava mu kufeera fetus, it becomes a baby at a certain age within the womb. Certain months. Kakati, excuse me, some people make this like it is not your stupid DNA. That child deserves a chance to be here. Yes, it is your body. Yes, it is your life. Yes, it's your choice. We agree. Is it your DNA? When you test that child, ngari mu lubuto at 4 months or 6, aina DNA banja ulonyo ne mama we. Therefore, you don't have a right to terminate that baby. To that body, it's not your body. It is not. Because abakazi bayina bino feminism ebyo ebintu ebyo byaludinga. It is my body, my right, my choice. I have to be heard. Kumubiri gwange nsalawo nga bwenjagala. I am making a statement. Does that thing carry your DNA? If it has a different DNA from yours, then it is not part of your body. Okay. Now that element is what makes it a crime. Okuchita. You get it? Now Violetta, he procured abortion. Ya facilitating nze namuwa sente, doza namuwa eddagala, okitegeera, namugamba genda mu kali ka kiriniki. Bajjamu ekintu ekyo. Ebyuma bye basonseka abawala nga bajjamu embuto, blood n'otuukayo otya. Era oti ebyuma biri kituuka ne kyasama bwe kiti. You go on Google. Mulekera kulaba ku Google kukeberako poni yekka. Mukebere ne kubina ebintu. Ekyuma kituuka munene kyasama bwe kiti. Kiringa kyoba. Waliwo ebyuma ebyasama bwe biti. Nga buno obukwata enkoko. Aha. Kati bwe bakituusa munda jukira vagina ebeera bweti ebeera closed. Kati we bakinsatinga mu kikola bwe kiti. Oshegera mpaka ku level kwe bakyagala. Nobeera ngo yasamye bwoti. Kakati ono najja n'ateekamu a cube ne batandika okusika nga bwe nkoze esawundi ebeerayo. Ate mmwe abantu abamu ne balowooza egyo mirembe na ssanyu. Enze mulaba ezo gundi skulu biki skulu clinics obubeera mu masomero. Njagala lwakozadde munanga bazadde nze neewunya abazadde b'ennaku zino. They don't care. Omuzadde tasobola twala budde kugenda mu clinic kubuuza mu ddagala kiri muyina wano. Bw'ojjako aspirin ne Panadol. Kuba essomero lirina stage olina okuddiriza omwana. Otuukayo nga bayina buli kikola kukuggyamu embuto. Omuzadde n'ateesika. Because they know. Buli mukazi yenna yali agenzeko muleeba amanyi those equipments. Those are the days we bagamba senior 2 girls you needed at the pharmacy at the Bajitachi. This Bajitanga Chove somero baina Bajita. Dispensary something like that. School dispensary nga batugamba babakebera mbuto ne babateza. Ne mutulaawo these things have been girls alone. Yes. I remember it in school naye nga samanyanga kikyali kigenda maaso. Kati omwana omuto bambi ali mu senior firia ina fiya ya mama bwe bamugambo jaleta ye mitwalo 10. Ojaleta ye mitwalo emeka 10. Okitegeera kati emitwalo 10 at this rate zafuka anything can be gotten. Omwana ajja kubira tugeze Isa ali ku kamera ti Isa wantebye naye bagala emitwalo 10 kusomera okujjamu olubuto. Isa ajja kola buli kimu okuweereza sente ezo kwate siri mwetegefu okuba mweje emiwunyo. Okitegeera abaana batya embuto okusinga sirimu. Abasomesa mulimu abasomesa kamba statement ojogera tewannakebera kugamba nti omulina. Olaba because katife obwongo bwaffe bukuze. We know the magnitude of HIV AIDS. We know. Omwana owa senior 3 nga nnyina mukubisa solido y'amasannyalaze okufuna olubuto afuna sirimu. For you are saying this. Olusi tasobola kuba na conscience gamba nti omuntu ono ogenda okwebeka naye kamukebere. Why if you ask this girl, did you do any test? Kajja kugamba no because na dem ya story zako. He held my hand, he left me at home like ngolabira ddala naye tewali woteeka kanso likwata muntu.
tukuze overtime nga batugamba omwana yenna wabanga ali school going kyonna ky'omukola regardless of the age guba musango si bwe kiri. Why is this guy roaming around the streets? Olaba now Vairota chemwerabidde naye student. He's not a student. Now, listen. Vairota chemwerabidde. Vairota wa senior 4. Drop out. Kyongereko drop out. Still achali alina kubalinza ebibuuzo bye. Tulina kibayita child to child sex. Omwana n'omwana okwezanyirako. Omwana omulenzi atandika okwerekitinga as soon as 3 years. Emyaka egi era nze mutabani wange abeera akola susunga ntunula bwenti. Tuli kwalaali. Olina okebera yingi. Nino kakasa. Kitegeera. Agamba obola akaana akalenzi okagamba ne kafuluma kafukeko abweru olaba. Wabweru empewo ne katumbiza. Essanyu ly'omuzadde yenna. N'omanya mu bizibu bye nina ekyo tekikola ki? Tekirimu. Kati child to child sex is an offense gy'otasobola kukyajingira muntu omu. When do you stop being a child? That is Kubanga, the question. if they tell us the kid is 18, but 18 in senior 3. Nako kasoma mpola. Mbabuulireko ebyokusoma mu bijjeemu emyaka. Nze nali mu senior 5 nga nsoma n'omu Sudani. Ng'ayina emyaka 64. Agosenge mawulire ganaga UPE. Nze sirimba. Awo ekyenda mu ebiri atudde PLE. Olaba abantu abali ku kamera abalaba ebintu bino. They are exposed. We went to different schools. Abantu abasomerako masomero agalina that element of international. At 18 you are supposed to be in HSC. Who told you were supposed? It is not mandatory. Okay. Oshega abantu baberayo nga bakola ebirala. When education comes. Kati Vairota alimeka. Kati Vairota. Waba mu senior 4. By senior 4 probably omuntu aberanga. Vairota tuwadde tumuyigirako element y'omusango gwe yakoze. Procuring abortion. It is wrong. Nkwadde numbers on how many women die in Uganda. 1,200. Nkwadde on an African scale. 40%. Nkwadde percentage ye Uganda. 26%. The issue is what is the way forward. Vairota sala kendeeza kukweyerusa. Vairota kendeeza kuddayi oli mwana mulenzi oli mwana muto tolina kikwekubya ddayi. Vairota bebe kusiga mu mutwe birabika. Vairota va mu kwenyinyimbu abantu. At least you are going to be a father. Waliwo ebintu ebimu ebibi ebijja mu birungi. Engeri Vairota gye yeerusa ne gye yeekombakomba. Twabadde twafunamu okutya nti bano Donald Trump be yagobye. But at least now tumanyi nti omusajja asaza. Kakati asaza naye nga asaza wafu nnyo. Kye bagamba beauty lies in the hands of the beholder. Abantu abasinga basanga n'omuntu noga ye ono bulijjo gw'otuwaanira. Omuntu ajjayo omuntu we buli aliwo ne yeesika. Tujje tumanyi oyagala nnyo ab'amatutu bwe gati. Omuntu waffe nga teriyimiridde. Omuntu ono ambaddemu nnyo. I wouldn't blame this girl to appear the way she appears. She's still developing as a woman. Kweji emyaka gyako 18 oba kali 18 oba kali meka. But kakyakula because with growth osanga omuwala nga yali talabika nosanga abaana be twasoma nabo n'omusanga nga akuze eno nga yafuka mukazi mulungi n'ogamba oba yakikola atya. Kati kana akawala leero tusobola oba tukalaba wetu tinga naye Vairota naye katoka kyakula. So tuyinza okalaba after 3 years. Munnaye nga the story has changed. Biata nga mulungi. Ani Biata? Biata muwala wa Bebekulu. Takulidde mu maaso gaffe. Obulungi bannange si tetubufuna bufunyi. Tusobola okubufuna. Obulungi tebabufuna. Beauty is beauty. Abantu tebafuna obweru. Tosomangako n'abantu nga baddugavu nosanga nga bafuuka bakyotala. Ebali. Abantu babufuna. Obulungi babufuna lira ddala kanso. Obulungi bufunika. Nakuzayira kana kakalinga koni. Kati awe wali obuzibu. Mukazi mulungi nnyo ayakalinga sitima nazala kana kalinga ekikompola nokatulako nokalego gundi ontiisa. Awo ngomanye mukazi wo obulungi yafuna bwa bukulu. Gundi gwe. Kisoboka kityo guba nti ono ye muntu akuvuddemu. Obulungi olaba omuzungu nazaalo omunyongo w'eggulu. All in all, I want to summarize Vairota. Vairota ogenda kuba taata. Choose to be a responsible parent. Give this child a chance.
be present mu bulamu bw'ono omuwala Maria. Offer the little you can. Okitegeera. Mubyo, what can you offer? Omwana ono agenda kutuuka nga alina ogenda Continentals. Please and please be available. Okitegeera. Paka omwana ono we banaamuzaala, if olina mu doubt, you will do a DNA eventually with a court order, of course, or taking it. Be responsible. Wajiramu empale n'ofumita omuntu oba mwetegefu. Mumbi alina okukola alina okulinyisa ku mutindo gw'omwana. Amuwe ku byokulya. Yes, omwana tomwa mitwale 3. Emirwale. Gule ebibala, labirira abakazi b'embuto baba bali bagala okubeererwawo. Okitegeera. And in conclusion, amasomero agali mu bino ebintu, these dirty things, abana b'abantu bato, be conscious. Bazadde mwe banange, mwabanoonya ebizimbe. Omwana wali ddala kunyumiza ebibadde mu ssomero eryo lye wali otinkisa. Queen Shasha yayongedde okulaga nti firuta zikola. Kuba olaba mu video bo ba firuta ogamba kana kato naye kale maybe naye we kajjamu ekiddi. And I'm offering a service. I'm offering a service to do counseling. Abazadde ng'oyinayo omwana wo eyo. Kuba wali abantu abagamba namutebe, can you talk to my child? Yes, I am willing. Enamba yesimu soko I am willing. Gwe no ngamba counsel nze omwana wange ye gundi litako wano mwogeremu. Nanti soko gabe namba yesimu 0759 36 10 74. Bojigabye supidi 0759 36 10 74. For omwana ayina ngulaga ntutuleko naye. Reality talk. Yes, one on one. Onkubye wano reality talk nange nenti atenga ate ku myaka jeni na bino mbadde sibiwuliranga. Call me, I'll talk to your child bine simanyi bisiyaga byonna nze ndi open. Njabi muwa at level y'emyaka gye. Sijja kubikubawo bukubi. Omuzadde oliyeyo ng'omwana wakugamba sironda na mu kirasi. Kalwaki omwana talonda mu abatukuliza abantu abatagenda kulonda. We have to be intentional. Ate kati mwe mukwata omwana wa myaka 18, 17, 16 n'omutuuza n'omukazi alina emyaka 4 mbusenga. Muwenze Namutebi ali kumpi ne age ye. We sit down nga tunywa chai, I discuss with her, mubulire boyfriend byonna. I cannot be so much of a bad example if I went through the academic levels zoli mu kulwana item. Ze sijjanga mu lubuto ebintu bwe bityo. Nina ebintu nga nagaana. Nyizo okuba sitegeera nnyo naye for those ones abawulira nti no omwana tanadda ku ssomero gwe muzadde omwana yakoze bubi ebibuuzo mwenna muli waka mwenyigidde temumanyi kiddako. I do counseling onkubira bukubizi ate kabeeyi katono. I come nzigyewuwo. So guys, that service tuleme kwogera bwogezi neme kuba of any use nti nzija nenjogera ko omwana otogenda mutera mweno clip yonna. Era ne wano sebo you of a service bingi nnyo abantu. You call me nenzija. Okay, Alien Skin. Yataddeyo post from today onward. NRM officials are not welcome in my home, office or any part of my space unless a fan. Those who booked me for your political campaigns, you can come and collect your money back. I will no longer be associating with NRM officials in any capacity. Alien Skin. Yagobye aba NRM. Ewuwe n'okumusemberera abambukinga mu campaign bakime ku balance wawe bakime kasente kawa awukane nabo. Post ye yetegeeza ki? Alien Skin musana nga nango gwaka mulenzi. Alien Skin tukusaba Mulwana Patrick, don't overreact to things. Bero omusajja eyekennenye nnyo. Kankubulireko engeri gy'okakasamu nti bakozesa. Bw'omanya nti bakozesa nti omuntu has been using you for their own gains. Don't react there and then. Take your time. Pull out mpola mpola. Oshegera, when you react very fast, oli ayinza okurespondinga mu mbeera embi. Osobola okuba nga gw'ogamba ovuddeyo n'okola post eyo kinaba ne bennajjako sente zammwe muzikime. Tuli mu kaseera ka campaign where everything ekiri political kiri sensitive. Waliwo abagenda okutula beebuuza ono omuvubuka yali abalaka ki? Okitegeera? How do we silence him? Okitegeera? Alien Skin, don't count your eggs before they hatch. Abakuwa amagezi
kozesaako matono mu kaseera kano. Because Alien Skin y'omu ku bantu ng'alina fulaga. Alina fulaga y'abannazzi. Aba ayogera nga fulaga eri awo. Ebuuze bwensi bagiwamba. N'osirika. People have been tolerating abali mu government aba NRM nga balowooza ogenda kuba wa mugaso. You came out n'ogamba ngenze n'empuuga Democratic Alliance. A few weeks later okoze post. Ezo moves zoli mukola obanga politically tozibaze. Tusobola okumanya ebijjawo ebinaaba. Because you are dealing with vampires. Tebatya musaayi. That is if the post is serious. I'm telling you. And once you air out your view, unless and he disassociates himself from that post. So kati nze ndabula mulwana Patrick muzukulu wa Gabunga. Be so careful that you are not overtaken by events. Oshegera. Nze ye Matrix mwenjirabira. Because abatunulizi b'ensonga bagenda gamba nano omuvubuka lwaki atusaagisa. Lwaki atumanyira. What is he trying to communicate? Oshegera. Because let's agree, politically, politics is about numbers. Mubavubuka abali bwe batyo. Oyo mwana alina solidarity mu bawagizi be. He can command them. Ng'asazeewo. Kati amanyi bagakwata mu bukwasi bino bye bamutwalako mukomera palaso n'amusala empi kati bagakwata muko katini. Batimbabulya ne webera follow Alien y'omu ku bantu wano nti wayimirira ku mutimbagano asobola commandinga akomandinga high schools zonna eziri mu Uganda. Akomandinga awadde abavubuka hope. Avubuka abatayina kiddaka abali banyakulenga tona amasimu bonna yabalaga nti osobola okujja n'oyogera ng'olinga ayimba olimba ne lukwatayo. Okitegeera. Kakati if he has such a mass behind him, he's a threat. Bw'aba agambye I'm isolating myself from any NRM cadre. Mukimene sente zammwe. The question is aba agenda kukolerani. That is if the post yaddala. That is if the post is real. Kakati olabanze site bansasula kubirowooza. Saasiro yatuula nga gwe mulimu gwe kuba gye bali. Abatuula ne bagamba abalakaki. Abalakaki. Abagenda ki dipeninga than me. Kwanza okimbulizaako wano n'ekyanalyzingira wano. Oshegera. So Alien nze nganze bro. Be careful as to use only your tongue to count your teeth. Tokozesanga ekintu ekirala kyonna obbala amannyogo. Be that careful. Ate abagamba nti ogambye don't overreact nga waliwo embeera etateredde. Waliwo abalina school authority nti maybe bino bye baalwana ne Palaso. Whatever happened, the damage ewowe na biki ne bagenda wa Captain Mike Mukula. He thought ebintu bigenda kuba instant. Motoka bazizeewo, nyumba bagikole buli kimu. Maybe alinze n'agamba naye abantu bano ab'NRM tabakangamu. Tebakolera tulabye bangi abeerwaza. Tulabye abafuna busho ne bagamba nyumba bagitwala before you know it ne bayambibwa. Could you be pulling the same card? Nti kankange mu bagambe omusajja ate kati kyayogera ebyo tutereze motoka. Nze ninako information gye nkakasa. Ti omukulu atuula eggulu alina be yatuma Alien Skin n'abalemera e Kampala. Alien Skin ng'ayagala emmotoka ze zonna ziterere zonna. Kwaba akuba kubindabirwamu na mipiira na nyumba. Simanyi ndabirwamu ya Range Rover we ligula. Ata amataala. Simanyi we bigula. Naye njagala okukugamba gwe gwali mu by'emmotoka ate ng'oli musajja. Awagwawo $5,000,000 okutereza ebyo byonna. All that work. Zisobola okusaanawo. Zisobola. Nga basiba ki? Ate motoka ziri sebo za bbeeyi. Ng'ogyeko Range Rover mulimu motoka kyenda. Tusobola ataano gasobola okuggwawo. Gasobola. When you assess the damage eyatuukibwako ewuwe ataano gaggwawo. Kati kino nkikukakasa. Alien Skin, if it's about money,
nga za targetinga abagalo zimuwa webali ye nanyini kuzikima yakyaganya kuba yagala bamunyonyole nze nkimye sente mmwe mwagala ki yomu kubayimbi as even today nga tuogera bino nga ina obusobozi obubako wakongona ne bamwa milioni 5 nga tayina wa signings kula relevance ye olaba akwata buli every Tom Dick and Harry ne bamuwa olaba akwata billions zimmeka ne baziteka mu federation bakola ki wala ko studio ya federation wala byeka abayimbi abagamba ngo jeko kola no kaliyoki gwe batekayo buli wiki wala byeka abayimbi abagamba nti tuva mbalala batuwadde sede tu recording where billions of money not given into their circle tebazewola bo within oshegera kakati alien skin waba akedde nagamba njagala milioni yaga 5 asobola okuzifuna ku speed because of his command nze nkugambye alien skin wano mu command kati eriwo weri alien skin mwe nabayina ba followers ngoyagala kakasa nti numbers zo zimu tezikugasa can you turn your numbers on TikTok into money buli follow akweyo omutwalo teguluma nnyo kisoboka can you call them ne bagukuwa kizibu kati na alien skin ayina power okuyita abamugoberera nga bali mu Uganda ne bamuwa sente ayina best touch n'abawagizi be ekyo abasinga kye tutayina aba followers avacho ndinamutebi oli ne wogera n'okutuka olulimi kizibu oli okulaba nanga nakola ku final channel era nkubye essimu eno nakuwayo emitwalo 2 but alien skin abantu be bali mu mitwalo 5 n'okuka wansi but they are solid chovola yaba ita ba disciple oshegera kati eyo command omuntu yenna ayina command eyo on air and off air wano mu Uganda nkakasa alien skin kati ya kirina mubayimbi ya kirina nawe kitunulemu muyimbi kiwano gwagamba solo tuyita bwati ngali online ne ku ground natuyita King Saha ojja kukiraba King Saha amulabye kyakoze wa kiseka ojja kukiraba ojja kukiraba bogambye namutebi ojja kukiraba sebo King Saha agirina command eyo nalabye abantu nga bagula ticket King Saha esaawa zino ye muyimbi wange okitegeera kwa munanchuka chuka ayina command kuba na Nup kuba na Uganda I've seen him King Saha yayimbye ke koboko King Saha ye muyimbi kati ku level ya King Saha taina kitundu kya Uganda kyatanayimbamu bro babulireko King Saha yimbe olulimi Luganda wansi wenjuba wano wo Luganda we lutatuuka namutebi at what percentage everywhere no bino omanyi mu discussinga central Buganda nze ndi Muganda njagala Buganda omuntu yenna ngo your biggest sale is Luganda okitegeera era concert ye wane Lugogo kagenda kuba bwe kati agitwale erira oba gijje wana agitwale hira monji agitwale ke kalamonji eyo dabayimbi eyo abantu abayimba paka Sudani notuka mu bifo mwe bayimbira nakyo kikulu nga muyimbi kikale wana asobola okuyimba kati wano omuyimbi ng'akaggala era nga bamukwemba mukola analysis zammwe mumubuusa amaaso ebimu ku bifula chameleon number 1 is his ability to switch languages no one doubts Chameleon performing everywhere. Who has ever doubted him? Kakati, that is what I'm telling you. Ndiwetwanga ku music consumption. Those big three have been everywhere. No. Mu consumption wa music. Chameleon yali wala ne Bobby Wine tamutuuka. Yes. Has Bobby Wine ever done a show mu East Africa? Wali yali nabitwale Kenya nabitwale Tanzania. Nakagala Sudan yefuka miranga Chameleon atuseyo. Oluswahili lwa never kijja mu political revolutionary. Bobby Wine is now a prophet of some sort. Arizonating anembera y'abantu. Okitegeera buli muntu yenna musically Kamili language ya muchusa paka Zambia kipepeo bichi. Okay, yes. Kasa gwabi mazeyo. That is what I'm telling you. King Saka is not yet at that level.
Language is a very big factor. Tuina muna abantu nga tamanyi Luganda naye nga bawulira Oluswayiri. Nga they are Ugandans. That's what I'm talking about. Ti waliwo ennyumba nga King Saka tanagipenetrating nga giyingira. Ewange yakuba. Kubanze talina kigambo kyagenda kwogera mu Luganda neme kiwulira. At most urban centers woyinza okutegeka ekivvulu. Omanyi lwaki Juliana ali ku level kwali tiyalemerako. She can speak Luganda, English, Lutoro. Naye ne Juliana ekoboke era takubayo. Oshegera. Omanyi lwaki takubayo? Akiras. Je yetwalira. Omanyi lwaki ekoboko na kirasi kyogamba. Juliana asoka kubuza stage efaanana yati ebidongo biwulikika bityanga tannalinnya. Kati abantu abasinga promoter bano jukira tuba tunoonyaze tulyamu. Kusiba singa kagenda menyekana princess. Agezeka abalala. That's the kind of thing I'm talking about. So nga tumaliriza Alien ku post ye. Abamu bagamba ayinza okwayagala kubika mawulire ga Kapere. Like no one really believes in the post in Rio. Kapere yabadde ki yafudde. We yagenze Dubai ne principal. Nga internet yejjudde nnyo nga onalaba ali suffocated. No mvubuka ali bwati alinga omunyige. Okay. Kapere. Guys, buli kintu kibako obudde bwakyo. I think yabata azanye card infu. Kapere lwavudde Dubai, then what? Agenda kola interviews zenya relevance egwewo. Okitegeera. Kakati I cannot say that. Nalabyeko ku story ya Kapere kyasinze okunsanyusa. Waliwo omuvubuka bamukyaziza ku radio ngaze ku discussinga Kapere Bobi Wine yani muzimbiddemu ennyumba. Nengamba naye Mukama Katonda oyina ekisa. Kwa mulimu abantu nga tewandi muwadde mutwe. Kwatagukozesa. Ani yabagambye nti ekizibu kya Kapere yali nnyumba. Ye yasaba alinye ku nnyonyi yate kimanyi talina nnyumba. Omanyi waliwo essanyu Omanyi waliwo essanyu olaba the reason why we have intimacy is for that pressure. Teri asobola kunnyonnyola ssanyu buli awo nefe natubufuna. Lwemalifuna. But you cannot never explain it. Olina gamba wanyumiddwa otya omutandiko otya. Ndindia. Allahu akbar wallahi. Kintu nga tusobola. So yaddo nawo olwalero nzigiridde. So oyagala nyogere we nnimiro. Yes. Obuwomi tebunyonyolekeka. Agwa olwabuwomi. Olanyolonye mumulabye. Golese wano bigaluzi domitule byo wali. Now. Let put it together. Guys, abantu abamu waliwo ebintu munsi bye tulubiririra. Waliwo ekintu nga wokituukako. Kisinga bali bye bakwagaliza. Kapere his fulfillment mu bulamu kwabadde kulinnya ku nnyonyi. Now he can focus nakola ebirala. With that time ng'omuntu oli mugezi. Bobi Wine okuweza essaawa ze yamuwadde nnaku nodda mu Uganda. Kapere asobola okwegata nadda ku comedy owaddala nakolayo busho buna. Yetaka bwete azikudda ku drawing board kwa kati abantu bamwagala yabadde ne Bobi Wine. Era nze singa nze yabadde nga ndi kumpi ne Kapere singa nategese dasho 15 wali ere wa mama namu ku mastowa. Na aba mutwale butwazi comedy stories. Nze byennandikoze. Okutegeka ate kiyinza okumusala. Byennandikoze nafuna million 5 zemba ntageti nzemba gamba nze ndi wiringi obbawa Bobi Wine byagenza ngamba. Million ezezi nekola bushop nemba ne million yaga nengulako plot zineze 3 n'ekitundu. N'amabaati ebbali liri ku mitwalo emeka kati 5 so much. Nze ndabika mbala mangu. Obala nnyo. But anyway, Kapere kye yafunye. Nga wogambye nti essanyu ne experience tebisobola kunnyonnyoka. Tosobola. Because bantu bangi nnyo abalina ennyumba abalina buli kimu naye ng'agamba senga ninnya ku nnyonyi. Ate bwe yatudde mu nnyonyi teyatudde eno ffe gye tutuula. Gye tutandikira. Yatudde eri mu bamalayo. Kati bantu bangi abalinnye ennyonyi n'emirundi egisoba mu 5 naye nga tebatuulangako gye yetandikira eri ku nnyindo yaayo. So experience ya Kapere you can't equate it to anything. Yes. According ku ye. Kuba gwe ne sente n'oba ozirina ogamba tuli mu nnyonyi emu. We tulandinga omulundi ogwo. Bwegwa tugwa omulundi ogwo. Kantule wonna wenjagala to save money. But experience eyo it can't be bought. So oli wabagimuwadde.
muleka anyumirwemu so that is it. I don't think it is anything related to that. I don't think Alien Skin asobola okwerabira ku level ya Kaperi at any level because Alien Skin alabika kati esawa zino okujja performing asaba obuna ate kati buli weekend ayinza okubanga alwana n'abayo wakola show here and there okitegeera so that is an irrelevant talk. The only that I'm questioning him bro bala ba Hussein Kyanjo bali basajja nga bagezi yafa bamukyajinga bana basajja tobaleta mu malala oyinza okugakola malala gakulembera ekigwo amalala mukulembera ekigwo waliwo omuwala walabye Kemisera ali South Africa eyo yabadde akaaba bannaye njagala kudda waka mu nkime Kemisera y'omu ku bayimbi abayimiriranga awo ne bagamba embalaasi eyimiridde eno White Horse yali mulungi naye obulungi bwa Kemisera ndoza kino obulungi bunnuma bumulumira ddala kuba kati tafaananika n'embeera yamutabukako mbo omusajja yamufera kakati kambabulireko this is why we need to sit down with our young girls to have a sense of direction and a sense of belonging. Let me tell you, mze integeera bulungi Kemisera oli mulungi nnyo yali tosobola kuba mulungi kutuuka kunva nnungi Sheira nva nnungi yakwatako Kampala ng'agikola bw'ati sebo Kemisera yali asinga nva nnungi nkubu ebibaawo tebyenkanankana ensi ekyukana ate alukutambirire akusibira y'amenvu Kemisera amusibira y'amenvu atamanyi mpewo y'amagombe yamma omufu olubugo nva nnungi yali yayitirira yali mweru ebyaddala nga si bino bye banyika mu mevu ne muzigo yayina amabina nga gali gati yali mu mbejja ng'ekyo Katonda yakimuwa buwi nakati mu mbejja God given ne tuba noono bamuyitani Nasolo Febe Nasolo oweriiso okitegeera yayina eriiso nga yitanga elijja bweriti benkugamba nti baali b'amaanyi ng'ensi batya beba abantu bebatwalanga ekiwala akyayimbanga akita Winnie Munyenga baba oli alina compound high kakati nkubuulireko olabina ebintu ne woobojja kye ŋŋamba ne Gloria Bugi stop parading your body waliwo time check for reality kanaye Winnie Munyenga mwe abakazi babadde Kampala wano nga bagirinako oludda oba ontanga leya abakazi babadde wano nga abasajja babeewayirizaako nti namwagala oli ne yeesalako ekigambo n'akikakasa ensinzo yonna mutunulamu tokituufu naye nga ffena ate ng'egyo emyaka tewaaliwo firuta tewaliwo n'ebizigo byali tebinnajja nnyo nga kati kyoyogera kisobola ekituufu kakati Kemisera bano abennyika abawala babeera mu bisengo omwo ne batula mu bibafitabu ng'atudde mu kiro y'omuzigo n'amata n'amenvu bye babeeramu guys beauty is a component of so many things abalungi bangi abakazi bali muleba basindika abaana baabwe omukazi azaala omwana n'ogamba bebekulu alina omwana biyata ajja kwogeza abantu obwama Desire Luzinda ina kiwala kye yaliwo ate naye yaliwo kyengezaako okulaga nti abakazi babadde wano e Kampala nga buli kyoyita ekirungi ng'atikinga box obulo zimalayo ayina akabina ayina wesiti muwanvu ayina entumbwe ayina amaaso nogala bannange nosasira n'omusajja nomugana obadde olina okukola ensobi itizoke tukusonyiye kati Kemisera wajja mu kuyimba bawala bangi bempuliddeko mujja mufo ky'okuyimba oba okufokasinga ku mulimu ne mutereza bulungi bwammwe waliwo time we tutuuka nga kati obulungi tetubulya nga n'abaali babulya babulidde ne babumalawo kati reality check teri musajja agenda maintaininga mukazi lwa bulungi akusasulira apartment ya $2,000,000 okumala emyaka 4 nga gwe kyoyimiriddeko bulungi kuba leero osobola okunkuba omwezi ogusooka nga nkyawulira nti oli mulungi naye tugenda oyingira emyezi 4 ng'oli ordinary gyendi nga ndabyeyo omulungi ate those girls some of them are too cheap omusajja ateeka wano ssente ze bw'ati nangamba wetumalirawo miliyoni zino 10
bizibu kyeki nti kamotoka ng'akakirikinga tti kyova mu biseera ebyo bwakemisera bwe bagira bagabanga ebikaddi by'emmotoka ebifu nga babikimane ku mikolo because it was the anything nga buli muwala ayagala kakasanvu gaki emmotoka kati amalo gagenda gatuuka busi kemisera repackage yourself sikulamulanga mukazi munnaye kuba nange ayogera nina ensobi zange era nina nange byenkola ebinswaza but kemisera you overparaded your beauty kuba nangulya yatandikira mu Haji Haruna mubiru ng'ayimba mu Cream Production Haji agezaako kumentaringa mwe mulabanga ababeera ba frustratinga olowooza oli mulungi kumbe n'abakulaba nebagamba kakati ono basajja atulawo n'akubala nagamba kakati ono video yeetaaga 2 ne video sijja zimuwa ajje South Africa sebo obulungi bukendeera ujukira brown sugar naye yali obulungi bugwako obulungi bulabika bufuna expire date kati nze ne kino kankiwa abayimbi abajja nze siriyimba kubanze banange munda banjogeza maanyi sisobola kuyimba mwekake sisobola kuyimba lulaga sibisobola kyensobola mbawa ku magezi wetekeko omutindo gutya yigako ebintu omuntu mwafa finansingira ego olungi obukugwako ndaba kemisera kituufu olabika bubi afuukidde ddala bali abeeryo bategedde abo ab'ente okitegeera amata gaweddemu kati yayiga okunywa kyayi omukalu tasobola kubeera ng'anyirira nga yanywera wali amata ng'alyayo gati kati embizi muyitamu akola ensobi nnyingi ez'omuddiringanwa. For those of you out there, abasobola okuyambako kemisera de mu Uganda, please do. Federation, fina masanyalaze, mukimu omwana wafadde. Kemisera ndabika ya simbi nnyo, yetagako just kuyisako ka siponji adde. Alekisoboka. Kemisera have a strategy. Boda. Zenako wano omuyimbi sebo yatwepankirangako nga tabeera mu Uganda. Buli kaseera babeerangawo Nairobi. Nakolayo n'amaka. Naye buli kaseera out. She's out of the country. She tabeera wano. Kati abeere Kampala wano. Kuba kati obulungi bwaggwa bamutwalange South Africa bakendeera. Obwana obupya bubugi ne bujja. Kati tukyali ku bubugi. Kati kemisera tunakuddirako. Abasobozi ngeyo sitoke ebeereddewo. So my sisters out there, those are the campuses. Kati now let me speak to abali mu age bracket yange. Nze namutebi with everything that is happening. Nze newe binkuba nnyo nsigala ndiroya. Newe birina nkuba nnyo. Wakiri ofuna gwowolezaayo. Gwowolezaayo abakayanidde olusalosalo. Ekyo nakimala. That is value added to me impaka lwendifa. True. So I have a fallback position. Era temubeerawo ne mugamba season ya Namutebi egenda kuggwako mu mawulire. Nze season yange tegenda kuggwako mu mateeka. Tesobola. Era njakera nkebere empapula zange nkebere we balanze nti beetaaga legal officer. Ne baba mpaka. Sometimes wagala na legal advisor. Batagenda na kuoza misango. Kabagalo just yobere waawo. So my sisters ngoli mu limelight sobodde ofuneko kuokereza. Twagala kutereza document eno mu agreement tuyambe read through. Mbega iridde wekaba mawulire ddayo. Bwegaba mawulire ngwago yagala ogamba nja kumalirawo ddayo yige. Editing, camera, bichi, be of use. Kwa main media kati yegwawo. Tujja mu bino tuli mu YouTube, blogging and everything. We tuli. Bwebikuba kulima, nyweze enkumbi tereza. Abakazi banange, muddeyo musome construction nti manyo okusiba tiles. Waliwo abasajja nga bagala nnyo omukazi alina touch mu mirimu gy'abasajja. Nga kikuweesa omulimu. Kyono omuwala yasereka. Ovuleti ndabye nnyo bagenze nnyo mu electronics ezo. Gwe muyimbi munnange tonnakaddiwa abalina amannya amanene. Mu kifo ky'okubeera wano nga mukaaba simanye ennyumba bazitwala. Ddayo ogambe bumanyi kankole kampuni nga tukola ki tuli mu byakufumba catering. Don't think nti mugenda kukola ebisinga nti ngenda kukola hoteli eringa ya BMK. Kuba kati essaawa eno. Have a strategy. Weesembereza abantu weekake Namutebi ayinza okuba takugasa kati. Naye nkukakasa bugenda kukyanga tosobola kuntuukako nga nange bisobola kutuukako.
Okitegeera have a follow up position nti kino kyange nze ensi yonna ne webe neganye diguli yange amateeka gange nagenda n'ensomero DC yange ne binchunya nenjiyita say what you want to say, believe what you want to believe, empapula zange nzina size yazika. I was passed by ba. Nibagamba ba netula namba. Ofembi na signinga ku certificate yange ntina mutebisuma yayise by. Kakati gwani ya signinga ku kicho. That is my question. Bera oneka workshop omanyi lwaki njagala Sabuwa Natoro. Abakazi munkopeko omukyalo oyo. She's walking that talk. Yanyumya olugero lunagamba nali munako. Omusajja nandeka. Sabuwa Natoro ayina welding, ayine ye mukazi yeka gwenjagala osisinkana tunyumyemu. Because akulaga direction, sisobola kuyimba emyaka ewa Natoro. And in my head is nali nina moyo mwala Grace Khan, naye nagendo laba avaako leero n'abaako luli naddako. Ngazambala atya. Like okuyimba that kind of music. Tujanjawaze dali eze nyimba eze zalinga eza Nigino weddozi. Na Nigina yaggwako naye. Kati anti Sabuwa gwalimu. Mwatukubira. Gwe yakuba nakubawe emikolo gy'abasiraamu. Nakati. Nenga buli weekend atereka milioni ze4 ku 5. Buli weekend. Zali zisukawo Sabuwa yakikubira ddala. Nazimba amaka ayine Sabuwa ayine ebintu alimu obukutiko. Nze mugobera ku level ayina olusuku. Njamunoonyako yali mukwano gwange bambi Sabuwa. Ye muntu gwe tulina owuliriza. Bakazi mwe abali mu kuyimba. Mwesiba mu bibotiki n'ebiviriviri. Ebintu byamukola bigwako. Akaviri we kayitako teri akasiba. Mbegayiridde bamaama. Singa Kemisera yalowooza ku bintu bino singa ali South Africa bamukubye essasi mu mikono. Now ozene ekirimba ekinene weewaayiriza okukuba essasi. Naye yalezo omukono. Osobola okubanga Kemisera tugabe kati yabase essasi. Yabadde adduka ne limukwata. Guys, mumanye essasi. Kemisera yatugambye lyamukubye abadde bamu. Ne Paloso yatugambye nti bangoba natane audio bangoba banzita Chameleone overreacted. Byali bituufu. Bya Chameleone. Abayimbi mulekera okweteeka kembeere embi. Temwewaayiriza gamba ndi mwavu bakuyambe. Kirizanga namutebi nti banange sirina. Nze nno we yagambye bamukubye essasi. N'ayagamba omusajja yamutwala mu ffere. Ne mmanya abana Uganda abali South Africa n'obufere bwe bakola. Ne ndowooza nti alabika abadde mukyala wa mubbi. Nga kati baby omubbi bamusse mu mulimu. Kati ayagala kudda. Kemisera okuva South Africa okudda wane Uganda ng'olina tiketi yo okufuluma South Africa ng'oyise mu nnyonyi tukkaanye mu economy togira milioni 2. Ekinene nnyo li 900 ku kakadde kamumu emitwalo aga. Because ebeera wanuwe. Wanuwe ng'oli Uganda Ntebe. Okuva Entebe okudda ewa jjajjaawo kawabe embalala tosusa 10,000. So that is a simple talk. Ate walinnya kibaasi. Tumuteke ku level kwayagala. Ayanguwe. Kemisera kwata simu yo genda ku live gamba abantu nsaba buyambi noonya milioni 1.3 nti yaki kudda Kampala. Kube simu z'abantu ng'oli ku live kubira hajaluna mubiru mugambe njagala 3. Buli yali mukwano gwo. Olabo bencho batoli Uganda. Simple talk unless nga toli muntu mulungi nga tolina mpisa. Naze mpisa zo bampi. Tosola kuba 3 nga nkubidde. Nze nsobola zikuwa naye omuntu gwe yagambye amuyambe. Ate gwe yabbako mboyo omusajja. Kijja kusoboka era naye wabagenda kuyamba. Agenda kuba ayagala kukakasa. Mbu yamala n'amusonyiwa. Kati katulabe okusonyiwa kwe kwatuuka nze nkwadde shortcut kola live. Bakubire ng'oli mu live era wakwata omugamba oli ku live. Njagala 3 noonya ticket enziza Uganda. Mulekerawo okulimba nze byo sibyagala. How do you okutuuka otya kweyo level kwewanika be baana ba senior 6 agaana okutuula ebibuuzo olwokuba bamusuubiza omutwala wa autu. Emyaka ne giyita tokyaddayo nobeeraawo you are traumatized byebintu bye tulina okwogera kati n'abantu. Kale ate Princess Amira wamulabye ne Dokita Aisha. Yes.
Tibalwanira kasolo. Now, bismillah. Olaba. Bismillah kitegeeza ki? Allah nga yidinde. Ekibayita obufumbo, it is an institution, it is very unique. Beautiful but very tiresome and hectic. Okitegeera. Princess Samira nze muwagira. Abere mu bufumbo bwe. Mbabuulireko obusiraamu ng'eddiini. Haruna Kasero honorable. Haruna Kasero nga honorable. He has subscribed ku busiraamu. Omuntu yenna wakugamba nze ndi kino. Ndi haji. Nze ndi musiraamu. Bawala bannange temwerimbanga ndi nze tebangattako. Ekintu kyonna nga kigendera mu buwangwa na bulombolombo. Obusiraamu bukolebwa bulombolombo. Ennono y'obusiraamu abasajja bawasa abakazi bameka. Mbwa ne Uganda. Nense endala. Mbwense endala. Futi meka inaba meka. Mbwense endala abanafu abali mu kyondo ky'obulabu bagamba baba ne mama. Babeera ogumbu badira ne bbuba lingi. Yes, ekitonde bbuba kya mu buntu. Kati muli waliyo ebitonde nga tetugenda biraba mpaka nga tumaze kuyawumulukiyama. Ekitonde kufa. Tetugenda kirabako. Ekitonde bujja ne bbuba. Bitonde nga bwendinze Sumaya nti ndi mutonde. Okitegeera, it is inbuilt within you. Ebyo byo tubiraba. Tugamba laba bwamusimbye eriiso. Obwo bujja ng'olabira ddala omuntu akututuulidde. Mukyala Luthi. Wasoma, oyina beauty, oyina ennyumba, naye waliwo omusajja you cannot cage a man. Ate ne bwe weewaana obulungi, omusajja yabupima. Twana ekyamira sebo kikazi kirungi. Amira bulungi. Si ye muwala g'oyinza okuyisaamu amaaso amira. Ate ayogera mpola, ate waddembe. Mu kibeesi. Waddembe, omanyi omuntu ow'eddembe. Kakati lwakuba obujja engeri gye kiri ekitonde, Ruth alina okusosonkereza amira. Eva baamusuna. Tebakumanyi, tebakuwoowa, tebakukola bino, okitegeera. Naye ate oli eyamutuukirira Kasolo. Yagamba tongambira ku kintu kyange, wamma bebi beeraawo. So these two women cannot deal with that. You cannot deal with bujja. Era nze ebintu bye sikkiriziganya nabyo kuba na mujja wange naŋŋamba mbu tutegeeragana nkwagala. Sikuyinaako buzibu nga lwaki toninaako buzibu nga kiri mu butonde. Naye bazadde baffe bajjajjaffe baafumbanga mu nnyumba emu. Era obujja bwabangawo. Naye tewaalingawo bino ng'omusajja ojja n'ogamba Zanero wakikubye olina amakaago n'olekamu n'abakazi basatu. Yes, nze nina ennyumba ya jjajjaffe our great grandfather yalimu abakazi 8. Sinange nalako jjajja wange ngirimu abakazi 2 ng'era bonna bajjajja baffe. Naye nkubuulireko era obujja bwabangawo naye bo babukolanga diplomatically. But those were rich men by the way. Yes. Singa bino ebyaleero ebyokwenda obwenzi. Kati obujja kiri mu butonde. Never beat around the bush about that. Tebakulimbanga nti omukazi agenda kugamba it is okay wasa. Era ne umirizaawo otya obujja nnono ffenna tubulina nga lwaki tobuba nga lwaki tebikuluma nga gwe gwani. But how you deal with it, how you handle that thing nga kituuseewo kyekiraga wakuzibwa kyekiragayo civility. Okitegeera tibannange mbadde mu bulumi naye nkoze bwenti nina obujja naye sigenda kutta. Nina obujja naye sigenda kuba mwana wa mujange mukutule ku ggulu. Nina obujja naye sigenda kumma bantu mmere. Okitegeera? So tubupima era olw'okuba obona obujja kati ffe engeri gy'oli omusiraamu omanya nina obujja naye ndi musiraamu. Allah waba amutadde nzaani amukonje amukugira. Okitegeera? So that is the battle. Si battle nti bali mu kulwanira private parts za musajja. Buli muntu aba ayagalako keya. Omanye ekisinga okuluma mu bino ebintu bya relationship. Kumpa nnaku zange 2 ate ne tubeera mu nnaku zange 2 n'okuwa ate simu ya Anita. Kyekikutula. Give me my 2 hours. Nga it's a me. Nga zizo. Ask me about me. My family. Hey Sumaya, how are you baby? Oli butya? Ondowoozaako. Okitegeera? Kyekikusumbuwa. Emirimu biki ebikutawaanyiza. Era nange sibuuza. Ate bakazi mulekera okubuuza ebibuuzo by'ekisiru. Abe wako balese bali batya. Abe wakabe wateekayo. Naye Sumaya. No, omukazi direct yaba kona.
Nandi aizo kubuza bweka bali bati ya amanyi obaddala yo mind is settled. Akusojja era watandika okusojja. Ate mama ffe tuli bantu. Yazze wananyumiza agabeera gaga ebintu bya mukazi we. N'olaba nno gwakuwaanira. Atunulanga na matimbo. Lwe lutalo olwamira ne dokita. Yes. Mukyala Ruthi, it is high time okanye n'omutwe gwo. Nti akwana yasalawo n'amukwana. Nadakoma mukwana n'amugattako. Mujjago. But you can live in your two territories. Omusajja abasajja people men nze ku myaka gyange emitonga nina ebintu byenzudde abasajja bye banoonya. Men want peace. Very very important. Men want quiet. Ogyeko ebintu by'obulungi biki byonna byonna ebyo soka n'obiteeka wali. They must to have. Naye ekintu ekiyitibwa peace. Kakati kisookera ddala naye waliwo ekintu lwaki nkiyize. Omuntu ayinza okukubira essimu. Nali neebuuza lwaki abasajja abasinga alwana abeeko ne study room ewaka ekisenge ekikye. Yeesibirayo aba teyeesibiddeyo kwendeguza ku ssimu. Peace. Agamba this is a me time. Oshegera era atuulaawo omusanga ngo bebe basajja bosanga mu parking slots ekiro. Ne bazannya matatu ne banyumya ebitasaana naye nga abaladde nga nakakooza weebase. Nakakooza n'ogaana okwebaka. Oba oli awo nga nakakooza atuuse ku bbaala. Azatulakinga emmotoka. Naye mukama. Mwana w'omukazi ono. Nawasa detection system. Nawasa FBI. Okitegeera. So it's just fine. Make peace with yourself. Make peace ewuwo. Nti omuntu abeere nagambe wagundi waliyo emirembe. A man will always come back to you. Men abantu abasajja tebagala muntu mukyafu kisusse na mumwa. Ola ne wobo yomba byombi ngoyomba na neighbor. Omusajja kimunaaginga it irritates. Nemu abalwana buli lunaku. Agamba bannange you can't be right. Yene wobanga tusigwonyega. Nenga akuira mukazi wo oli eri obalukana aba neighbor. Ovuma abapangisa olinga ekizibu. Agamba naye so dokita yefudde ekizibu. Era abatuka na pretendinga kunze. Nakola atya nagamba kikulume ffe tuli balungi twasoma tufumba. Je binagwera agenda kuggwamu ensa n'ekitiibwa eri omusajja. Atuuka okwagala okikwata nga tekikyaliwo. Ng'amira yebambye ali awo ennaku emuluma. Zanero omanye ekisinga okuluma mu nsi muno. Kunoonya kitiibwa nansa ng'omaze obbiyiwa. Ate kankuliyo kana ak'abasajja. Gwe wokwata omukazi n'omuvuma mba nina okgenda mukkakkanya amaziga. So nja kufunayo trip. Ngende musiriseewo sikulwanga nkyawa. So we need to be omuntu omugezi banange mbabulire kasirise teyejjusa. Naye n'omuntu azannya cards omukazi asobola okukubisa empisa zo. Kati Dr. Ruthi okituufu oli mu episode y'okulumwa mu mutima bagukosa. But the way you are choosing to react about it. Imbi. Ogenda kutuuka okunoonya ekitiibwa kyo nga mu makato kiyina ne mu public nga kigenze. Ekyoli mukola ne reputation yo mu mirimu kiyinza okufa. Dokita oli ku TikTok in those petty fights. Olina engeri gy'oyise dokita balenda kuddamu wangi size y'episode. I'm telling you because let me tell you. Dokita. Your reputation supersedes you. People abantu batugobera kugina emitimbagano. Naye n'omuwala yeeyisa atya. Ono omuwala avuma buli ayimiridde n'atudde kiki. Ne minisita okumulabisa ennyo bwe mutyo. Mulwana musajja twajje nayogera ebintu bye. Nagenzo mulinda ku show saamulabye jjo tasobola kwapiyalinga. Tawera because amaka gakyamulemye. Kuba ku barometer yandibaddeko ng'asuusula ensonga. Ani agamulemeseza mukyala mukulu. Sajja teyazze kitegeeza akalira akawulira. Zannya namba yo. Osobola okufiiriza omwami wo. Okay, njagala tumalirize Kanso Sumaya. Mpuuga. Mbu yalaga abantu b'e Masaka Bobi Wine ye yamutwala. Wakalabya aka video. Kakati Honorable Mathias Mpuuga. Waliwo eyankubira omanyi nze nina abankubirako ne bankumako. Waliwo eyankubidde nangamba Namutebi desist so much oba osobola. Tuddamu kwogera ku Honorable Mathias Mpuuga. Emyaka gy'alina togirina byakoze ebituufu tonnabikola nalwankubadde n'ebikyamu byakoze tonnabikola ki? Tonnabikola. Ne baŋŋamba at whatever level Namutebi musajja muwe ekitiibwa. Ekitiibwa nkimuwa. And era wano tukozesa bitiibwa awadde omuvuma.
non like bagamba minenga je mukakanyamu mu bantu ne bamulabira ddala bubi nnyonnyo waliwo omukadde wange yantuuziza nampaga amagezi Honorable Mathias Mpuuga alekerawo okwogera ennyo kubanga tosobola gamba nti gwe walaga Bobi Wine abantu b'e Masaka nga jjajjaabwe Aida abadde Masaka emyaka gyonna ng'oli gye yabeeranga kati yamulaga baani amanyize nze nkola statement yange ebeereemu n'enkiryalinga air tukanya nti jjajjawa Bobi Wine eyafanga alina emyaka 15 yawangala ne Bobi Wine yamutuma n'erinnya lya Swaibu awangalidde Masaka obulamu bwe bwonna kakati oli waba yabeerayo ne jjajjaawe yamulaga baani abantu abalala so lobeererwa mwe mu kikomera kati nze ng'ongamba wandaza abantu be Butambala nze ndi muzzukulu waabwe ndi mwana waabwe bajjajjange emijiji nga 10 bali Butambala we bagalamidde kati nga go bagamba nze yabalaga Namutebi Sumaiya bagamba va wano katusituke tugende toyina na kyoyogera abantu babiganyeera buli bujjajjaabwe Bobi Wine njagala baddukiza nti mukuwasa ayita mu Masaka kahaha babi yamujjawa era yatetukanga Masaka okitegeera so abantu balekera okwogera okunoonya relevance nze nkulidde mu Kinaawa ng'ogamba abantu nti fe ab'omu kikajjo fe abalaze Namutebi ensi nti anoonyeza bwe yeekwatira ku musajja amutaagwe Honorable Mathias Mpuuga wagamba oli w'amaanyi bano abavubuka mu abatandika Nuupu mu abatandika People Power n'ebirala byonna they've disproved you beyond doubt zanya kaadiyo tandika ekirala ekipya ne tosobola kuyigiriza muntu kususa jji ng'omusanze ayaluza enkoko that is my point banoonya attachment and affiliation to Bobi Wine banoonya kati atuddemu wanaatuvume it's not going to work like that Mathias Mpuuga saa zino zena libadde njagala aveyo atunyonyole implications za X oba tweets za Jeno Muhoozi Kainerugaba nga byayogerako ebya Museveni ebyani yes ekyo kyaneewuunya why does he seem to be fighting opposition in opposition like sikitegeera kati onziziza mu politics twale tumwewaza olwaliro katumwogereko katono the problem with Ugandan politics is it is politics for positions. Now, being politics for position, it simply means it lacks objectivity to service to the common people. So, with the politics for positions, it simply means when you have a big attachment to opposition, you have a better funding. For them, they are not looking at bettering the policies or systems. No, they are looking of how to get more profits from the politics. And their end game, they are looking at return on investments. What have they invested? They have invested their time to woodwink Ugandans. They have invested so much time and research okulaga abantu their relevance. Ashegera. That is the problem with Ugandan politics. So they don't care nti amalwaliro galimu eddagala, they don't find health. Kati ebizibu ebiruma Uganda byandibadde ebi. Fenna singa tusimba omulaka. Zanero singa amalwaliro gonna galimu eddagala okuva ku health center 1 2 3 4 5 ebya medical nebitegereza. Imagine a country like that. Nga education system nti buli mwana yenna ina access to education to become someone. Ngozimba ensi wetaaga abayivu. Abantu bayina kuba balamu at a reasonable cost, because really omuntu asobola okudenya nti weekulakulanyiza naye nga fees zo kazi kulemesa okwekulakula. Abantu bayina kuba balamu. Then ekyokusatu ne tutunulira nnyo agriculture. Lwaki our climate it's favoring that. However, agriculture has an implication nti nsi ntono ezikuze nga ziri ku bya bulimi byokka. If you want a revolution, an industrial revolution to take place, oyina kuba n'abayivu. You must have good doctors, good engineers, good lawyers,
good teachers. And everyone ngazanya party ye. Imagine such a country ngebe bina bikola. Because bino nga bikola engudo zigenda kuba automatic zigenda kukola. Am I making sense? Naye bana abasajja byebafaako bye bali mu kwogerako. When do they sit okugamba nti eno police ekole? Are you aware nti buli President Museveni buli sawa gyatambula 100 million plus zigwa? Kitegeeza inadde President Museveni musawa 2 munya kozesa 2 billion plus. Which money we are indebted? Singa mpuga atula natunyonyola bino ebintu singa tetuli wala. Now America Trump nga yakayingira mu buyinza yagambye yakutudde ku mikago gino gyonna egiri mu bya health ebisinga jibanyunyunta this is the thing ate bwe tusinga fe okufunira kuba kati ejo gyonna emikago gisalako support ya America zanero olaba nze watandika ebintu bya politics nga nvaako nga mugamba njogeza maanyi anyway Sumaya kakati mpuga ali ku kintu kimu yesibye ku musajja amwezingyemu alinga kiwero. But we would be discussing it, guys. Mumanye ekiriwo tugendeko mu byobulamu. Mutunulira mulago tuke mulago newe gogabye walidde. Why? Katumalize ne Trump. Trump signs executive order ending birthright citizenship. Akantu ako no kaluma. No. Some people have been abusing it in one way or another. Nti abantu waliwo omukazi gwe nalaba nga ali ku nnyonyi. Bamubuuza nga ali nnyonyi nga ali lubuto lukulu. Nti ayud you onotera okuzaala nagana nombula ye emyezi. So when she boards on that plane, olututandika omuluma nga bali mu space. Naye yasindika omwana abuuza, are we yet in the airspace of America? Is it true? Or is just banyumya? Nkubulira. Kwebiri kuno it sparked a debate. Kuba abantu batukanga bagala kuswinga eyo airline. It was that big. Bichi kwa babuza, do we have a medical personnel on this team? Olwalero nga omukazi ali mukusindika mwana nenga ali mukulwana. Am I yet in the airspace of America? Because America is so great. Buli muntu ayagala gy'abazaalirwa. Wagira azaalire mu bire. Kwe kasobero ingide airspace yense eyo obo ozaalidde mu nsi yaabwe. Obo era oyo omwana aba citizen abeerako ne birthrights. Kakati Trump yasayininze etteeka eryo. Cautiously nga yeebuuza, you people, these birthrights that we attributing ku bantu abalala, can't we extend them to our nationals? Bano betujjajja atolo okuba bamuzaalidde wano naye ng'ekituufu Munnayuganda lwaki tetukifokasinga ku baffe? Naffe tulina abantu bangi, naffe tulina abantu abatakola. By the way, mnanenda bakoka video kaba homelessness mu America. Nengamba muntu asobola okubeera mu America nga asobola ku luguudo. Naye ate America egaba ne ku buyambi. Kati bannayuganda abali bagenda kutwanyiga ennyo nga bagambye Uganda egenda zimba enguudo e Congo ne tugamba naye ezaffe wano zitutta lwaki temusooseza wano. So it could be the same thing nti Trump kyalaba. Yes, nagamba guys, kansoke protecting abange. Abange the right nationals. Kubanga ojjukirako Trump yakolako statement ebiseera ebyedda yagambako Barack Obama produce your birth certificate. If you follow history nze mbikoberera ebintu era lumu Barack Obama naita meeting to have some dinner with these prominent people and they cracked a joke and some people are alluding nti ebimu kubyaka ka Trump okugamba nti ngenda kwesiba kwa president kaka soli yamugamba the only thing you've been able to solve Trump mu bulamu bwo is asking for my birth certificate. Okitegeera kati Trump nagamba naye mwengenda bakakasa tizolofuga liki erine gwanga. Abantu bonna balwana ozaayira mu America. Do you know why? America is a land of opportunities. You imagine Vince, a Sabazino vice president, yabuka mu motoka ngadduka maama we ali ku drug substances. Vince at 18 years of age nayingira marine. Nagenda nasoma a degree in law. Vince at 40 is the vice president of America. It's a land of opportunity. Who would not want to go there? Nange wenfuna chance agenda mu America ngenda because I am certain the America is all about hard work, persistence, tekamu ojja kufuuka. Fa kubine bya Uganda nti abantu batwesibako nga bampuuga. What is Uganda known for? Apart from being the pearl of Africa, which muchiononye, it's no longer beautiful as it used to be. We are not at peace.
Anyway, bwetu badde ne Council Sumaya olwaleero ndowooza katubireko. We have touched so many topics oba stories naye bwetu tubirabye. We out.